abala kubanga bonna mba woninga olunaku olwakalulu abasinga bajja kuba ku bitanda nakwesimbye opponent wo ajja ku ajja ku naba ajja kubera ku bitanda nga shoke bakubye gotozanyisa kalulu chofora basi si ze singira kalulu kesigenda kuwangula sagalira ddala kaluna kamala da actually kanda kamala chofora ba ninze kulaira ninze kulaira Parliamenti mpya abalonzi bategeze burungi kulaira ko kwawe atemba tegeza ki ekintu kye bamanyi beba nsindika beba mpa buli kintu kyonna bululu babu mpadde ate bamale babu nzijeko babuwe yani amulala gwe balina ono lebo mu bufunze mutaba aba mutabani wo ali kalifa ganaga msizalanga kwe mwana mukuru bwatyo muleme kumanyira abantu mbuli mutabani wange ate mutabani wange wawa nze nzala abana bafanna bwe bati kalifa afanana ati aona kalinga kali kubikukujju kali yao kanonya kalinganga kosere tuambu ila sasa kwa bana bange tubamanyi very very handsome boys and girls tutompa kantu tukatufaka tafanagana nawe kalifa mulezi mulungi honarebo kati gomanyi mwa mwanyoko oba mulungi mwa mwanyoko bugaenti kwa mkodomi wange kalifa urabwe kyono gwako yabiri mugumu wotujjo kugwerega yangano we irans njirinze ne sanyo esuti yange njirina esuti yange omujama da walo omujama ne suti gi ampereza nungi mujja kugira bakulu nakolo yengendo okulayirira sino nakuba kulonda olwo kulonda bina bimala byo nabimala doku namala doku wangula tendide mwate ebyo mbidira munji bamala doku na bantu bambanzikiriza ne banonda tia munaku zo kulonda unaku ngalu mu akalonda yagende wa mukamba wange fukamere wansi mugane saba sajjo utabalondo maze era abantu nabawunzi sebonna aseka gweneri baye tabimunyumira ebyo neya no magaya mukamba wange abantu nabawunzi sebonna baba de makumi abiri bonna nabawunzi seba ali kubitando munala ali najja na nkumbi kukitanda kutulipa omulala ali mulaga abasinga bajja kuba mulago kubanga sente eziba yimiriza ote bazili nabajja genda mulago Katuko zetu yoka kusuti yao na lebo Kato Lubwama. Kubachi echa amazi. Mamukula ira tagenda kubeira yu. Neche msingo kumuvu na anabutate esa mparlamenti. Au na lebo Kato Lubwama ya batu ya gamba wachitate esa mparlamenti. So yonge leo kutujukiza. Aha. Politics wafe. Politics a jingi demu nyo. Alinga virus tube. It is very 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 healthy. Abantu baba bali tibama byatandikira kunze by the way. Yeah. Bwena wangula abantu basanyuka nyo ekira abantu bategera anti politics ne batisti basobola muyingira ne bamukola ki ne bamuwangula. Of course labwe nagena mu parliament abantu bansubira okubera n'ebintu bingi nti njja kuvuma njja kulwana njja kubera nga nkola nenkola contrary manyize sigenda na muyaga nenkola contrary era nembera mu parliament yo monga shogera shogera nyo bibintu byama ngenda mu committees zange genjogera because na you know musango ngo musange sawo naba amfulumya abantu tebakimanye ekyo timbale no musango kumala emyaka 5 ogumfulumya mu parliament kati nga bwe ntubera tu vocal ne mfuko uwo mutawana enyo ne njogera ababobu wanyo ebayo gasenga nafuluma da parliament ne mbadde very successful for all these 5 years mbaddeo nga I'm playing my politics ngeri eri with industry with the industry nenga ndi mpola mpola nenga bale bagenda bagwa wakito jano wakito ogana wakito kwa chine waba kufulumia atebe bamwe bakugamba nti neyo no yaiti tizo kuogera kafulumeko katuneyo katumuone kubaba ina fitina yeah. Beba kusitula atebe bwema lokutusa abantu beba mube nyini ne batandika to kuwana oja kubira bakubobu wine oja kubira bakubobu wine yo ya honorable Kato Lubwama nga atubira wache bade tatesa mu parliament na yenga wetuogera kati Lozias Mukasa imubako mulondo we Rubaga South ye honorable Kato Lubwama alabika yatulabiyeko ate tunalabula kakati mabiga ka waluwo mubaka yes twanagenda yagenda side yagenda ku parliament ndoboza naga madagenda kwibaka ku parliament paka anga government efulumize teeka eriya eri governinga abakozi eranga manyidwa nga Dr. Samuel Yomochi onako olwegula abadde yo kulonda
okwabakozi nabakubategezeza unaku regulo Dr. Oye Dr. Samuel Mocho unaku yagenda naye baka ku Parliament ndozo yinzo okubanga laba yebaka wagune wamunema na agenda ko wansi na atula omayi wabwero teweba kikanze nkuvulira naye munange yagenzo genda mukalulu kanu manyi bululu babo abakozi obwaba special interest group C nebirale ebyo balondibwa electoral college munange yagenzo okuvayo ngati bamuze kalulu. So Dr. Samuel Omochi yomu kubanini ya babaka wa Parliamenti ya ba ujidua kaluru kati muna kubaya ba yivakira kuchivu yelele awe kajivakira uwe yelele. Enuwa ungatufude ukakati, ngatuge na mumaso, walua kafana ikena mene kanyumira, wano yagenda mukulonda nga ina kutikinga, ndoza ewe kutikinga, nga ino kutikinga na mubula na providing option. Soko jintere wawo, efochi okutikinga ya babu ilachiba ichi akora, walua Patrick Oboya amuliyati nga chisumu uzunga ina kumakinga. Nuzi nala bange chuo kumakinga tayi na chana tayi kwa moze radio, nuzi yari yabo la kubalut. Kari kakati, ona kule bulotoa dene segi ni kusimu na yakati, tu abuno njeze exclusive yobamku bantu. Of course, abantu wali mu politics ninga badi but providing any content yeno mu entertainment ku TV. Sibuli mbaka wa Parliament inti akola amawulire enese girinya abadde feeding o ina reaction joyagala segirinya najja na akola reaction yomene mbera ku TV ne mulaba so kakali wabaya wangu do baka wa Parliament